Wewao, atendeze bwenyo agulumizwe wanga na mgeri kachwa Mulembe, amaongo naga musinze nga muwangire bwago era nga yewe yatekateka. Lisodeni na mgeri kachwa Mulembe, tumugulumize atea tumutendeleze. Chimari ya kugira kukunsonga olwaleero, yingiri ya bantu jitukula Lubaale, njajiita Omuwawa. Engeri eyo ebijivamu bitu limeso kula Lubaale, era bitukubya Lubaale. Ate abantu abamu nebatakana okwejjusa mu nsonga za Lubaale. Abatuuka Lubaale bangi batambulira mu bwoya kwejjusa naye ng'olusikiva mu ngeri gye beeyisaamu mu Lubaale oba engeri gye batambuzaamu ensonga za Lubaale. Mulimu Lubaale ono gwe tukola naddala la Lubaale ono w'obutonzi alina nnyo ebyama biyitirivu nnyo. Yesongo lwaki nti omwana omulonde abeera saddaaka. Era omuntu yenna ziba omanyanga nti ndiko obulambe bwa Lubaale oba akabonero konna aka Lubaale manyanga nti gw'oli saddaaka ya kikaakyo. Era manyanga nti Lubaale mutegeere nti luya lwa munnyindo. Teri yagenda kukuyambako kulukulamu gwe olw'ejja wekka. Ekyo oba ofunye akuyambako ekyo gabugambye nti bweza. Naye nga batono nnyo abafuna abantu abayambako kumi kuliko omuntu omu baali babiri. Ndibale wakubanja guna ajja kukwatirako era muguse. Abasinga obungi tebasobola kugwa naggamba. Kubanga Lubaale ono baba akuluma mu kika oyinza okwesanga gwakuluma obonaabona olwala tolina mirimu embeera yonna yonna embi yonna eyita ku ggwe. Naye nga banno Baganda bwoba abantu bekikaakyo motoka bagula mapya ebizimbe basitula kino na kiri mataka bakola bizinesi zitambula bulungi balamu naye ggwe ng'ofa. Kigedde. So Lubaale ono lwe lwaki olina okumanya kiki otekeddwa okukola kyokka engeri etambuza mu Lubaale ne y'Omuwawa etulemesezza nnyo Lubaale ono mutegeera. Oli n'amanya nti Lubaale butonzi wa butonzi atamanya obutonzi kye ki naye alaga kupala upaazi nsozi kupala upaazi mbiri kupala buli waawuli nti waliwo obutonzi ng'agenda bugenzi naye tamanya agenda woddi otekeddwa kugenda woddi. Totekuda kutamba butambuzi ntulo kubanga etanda wali walumbe kangende yo obutonzi kubanga nauli awamwe ya nakaterekele obutonzi kangende nauli ya ntibwa kawumpuli ya buyego na ikangende odino kumanya mutendele chiku ugende okutambulira. Era mitendele jitamula jitia ngabu wala benyumba bwezimbibwa te nyumba ya kalina baba na jizimba wajizimba siwe wazimbe nyumba itali ya kalina omusingi kubazima nyumba ya kalina siku basima ku nyumba itali ya kalina. Nga kasandi mwena mwena ni watu limo zimbi oina wakati isti ukumanyo kutontono kuzimba doku joko vera sikede so manya diru utaandike chintu yara chitaandikira wa era chitambula chitia ono kumanya omuntu wanazimbe nyumbe ya kalina yete katika na manya ndi nyo simo msingi weguti ninofuna saminti buati mwena kutame mitayimba wejiti ninofuna mainja wegati kubanga yoba jizimba teka subido koze sama inja. Ate nyumba tali ya kalina oyinza okwesanga nyingi nyingi muzo kubuli 10 kuliko nyumba bili zokeze ina mayinja nga nyumba munana tezina na mayinja zetali za kalina ouli ola enjawulo ya nyumba kano ndi enjawulo lwaki nti omusinje ogwe nyumba ya kalina bwe kukola flo esoka nti yewedde ate flo eyo kubiri eyimirira kuguno ogwa sose obugumu bwagu bwe kubera omunafu eregwa neyikamu zoulia ndiza saba ntuza gude mulwachi teza nyoira era fule yokubiri yekola fule yokusatu amakulu mtenda mwaliri oguva kwa mwali ogukuwa mwaliri ogudako mwaliri oguva kwa mwaliri ogudako kumante kese mwonji ni omuntu nakere nchia kubanga ya uli nanti Lubaale mubanja wa butonzi mamu gamba Lubaale kubanja wa butonzi nti ye na gamba aha butonzi nti aha kasoke ngendeke walusi winza bonna buli walusi kirufu winza bonna buli walusi naye buli kumutendera ki obunno bujude walusi buli mutendera ki ngoya gamba kasabo nabuli ye kwangira bonna mbuyole bonna kino tosobola kuchikola ngabola anti njira wadde kuluma nnyo ngaluwo mwogo waliwo mchere waliwo amatoke waliwo na amaji toenza biga tabyo nalo muno bitaka mukamano bimira ero nacho soko gaya kigwemu ogaye ekiddako
tosobola kubimira mulundi gumbyo na eroga ya chimo chimo ne Lubaale watu bwafana na kitufu walusi waliyo obuyinza era bonna bukunganidde walusi naye obugenda ko di kyuno kimanya ekyokubiri nti omuntu nawulira nti kati nze nokola Lubaale w'obutonzi kubanga manja tiye nagende tanda nabika navi oluso zanga omuntu oyo nokwe kulembera ye kulembera mwe efobi ne byemizizo nga birino bino bulombolombo bine nkizo kubine wabyo araso babige na muweka munuve yobusungu evi yobusungu nabagereza mnenga ndi biringa bolabe komera ndi mukomera omusiba abera munasibwa ne ne akumi wasirikala aba makomera choka seba ino bwinzo bumuta ninga te bamukuma eliyo koti ya musindikayo eliyo koti etambuza faire na faire ere bijiko bimukwata ku misango ya musibya ja ino soko gobererwa obulungi yo emte atera mitendera nga afunye na mwimirira na kino bwo kitwo kifana nanti ifo yo ifo ebyo binwo obusungu tibye kutaba byekulemberamu bino kubako omuntu omweyimiriza agenda kukulembera mu bifo ebyo agenda kweyimirira mu bifo ebyo ngifo ebyo yabikolangira yabitaba icyo kimu ekyo kubiri nti abantu abasinga obungi olwokuba agenze guli namugamba nti ujja kumpa emitwalo 10 naga agenda kola mulimu kyoyo newe rabide ndo buli kyogenda okukola agenda kukyetikka omutisi omugugu gwa jjajjaawo akkiriza aso omukago ne jjajjaawo okuvunaanyizibwa ku buvunaanyizibwa bwo naye gwe olaba kwadde emitwalo 10 sizo nyingi naawe agenda zikolera ki agenda kola ki ekyo agenda kola ki nogana nogena lwetwala era abantu bangi tubasanze nnyabo nasoka vetanda agenda okuwulira nti obaka bwazze ne mama nakayima njagala nadduke emubende abakyalo naloose nga mubutuufu ne kawumpuli anjagala nagenda ebuyego ndimu n'omulongo mayanja nadduke wa mulongo mayanja lwaki kino mwifo mwogena mbitufu era bya bukiro newe bito bitambula chengeza kubagama nti waliyo obuyinza obutambula mu mitendera gyabo nga bulina okubeera ng'ekizimbe bw'okiraba bakizimba tomwaliyo guno bwegugumira kutaka kumwaliro oguddako omulyende badde asooka n'azimba kalina eyawaggulu n'eyawansi n'eyawaggulu nakukazimba ezaawo kati esobola kuyimirirawo kubanga wansi ezaawo kati ziwanirira eyawaggulu teziriiwo emyaliro gya wakati egikwadiikwa ate omwali ogusembayo tegikola ki tegiriiwo ebintu sibo bibeera ebintu sibo biba kigedde ekyokubiri ekitulemesa okola ensonga za Lubaale bino ndawo obutonzi bwe bubaka enzivunula yaabwo obubaka tebuli nti nno olwokuba walabye ente ndigenda olete ente obubaka tebuli nti walabye embuzi genda ozigenda olete embuzi busobola okujja kati bunagamba omwana wo ng'owayo omwana bunagamba nnyoko ng'owayo nnyoko mulina okuteekamu amagezi Lubaale takwata musiru akwata mugezi kyokka Lubaale nno akeneka osobola omutwalira embuzi n'akuleka n'agamba njagala n'ejjembe lyako nononye yine ejjembe lyo n'ogira n'agamba njagala n'omugwa gwago n'ogwewona n'agamba njagala n'enkoko yo n'ogira era nga akeneka byonna obikola byonna naye nga tonda kola Lubaale lwaki oba otambulira mu nsobi n'asooka kkubira mu nsobi yo nga mwakkubira kubanga wasalawo okkola nze nagikkubiramu n'otwala ebbanga ng'okola n'otuuka n'okkoowa alaba okooye n'alyoka akuggyayo n'akuzzayo obuto gye wava oddemu otereere bangi tubalabye bu batyo bangi tubalabye agenda mu kifo n'agamba nze baŋŋambye nebakeyo omwezi mulamba lwaki teyategera waka kibutegeeza nze bagambye mbeere yokko ewiikisi bbiri ninga mubuuza ani akugambye owale bugamba butya ogenda obuwuliriza nga bwogera kirala nina ye yategeddemu kirala obaka abuvunula kituufu bwogera mu luganda naye oluganda luno lutaka wadda terujja kubeera nga gwe bwolwogera mulimu buli obubaka obujja nga bwogera dairekiti nga bwo tebuliiko kuwetako kyokka olimu obubaka obujja nga mulimu obukunizo bwolina osooka okugatulula ekitundu kino kitawanyiza nnyo abantu okugatulula olulimi lw'obubaka
ate buli omu baliga bigabo bisatu bina bitana roza nti abayizo obubaka ekyo kirala nnyo mulimu byosobola okugatta n'obitegeera kyokka mulimu ebijja okujja ng'olabanga bwe kiro naye nga si bwe kiri nga si bwe kigamba bannange njagala tukkirize oba tugaane olulimi lw'obubaka lulimi lwa njawulo nnyo olulimi lw'obubaka lwawukana nnyo n'entegeera yaffe ey'obulya mmere lwawukana nnyo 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 n'entegeera y'obulya mmere era ekitundu ky'okugatta obubaka nga tubugatta mu bulya mmere kyekiruganya okukola Lubaale nti obulya mmere tubugaseemu olulimi olulotaka wadda tulugaseemu olulimi n'engeri gye lwogeramu lwawukana nnyo era bya njawulo nnyo olukwa walabye enkumbi ogendo twala nkumbi kati wana gamba nti walabye okutemako omukono nga nawe ogutemako tugede nze nina gwe nalaba yafuna obubaka yalaba ng'embuzi bagitemako omutwe ne bagita era kye yakola yagenda n'agula embuzi n'agitemako omutwe agita tugede kyokka Lubaale yamaa n'amukubira ku kikolwa ekyo kyokka kye yakola kyokka ekyo temako omubuzi omutwe yamukuba bukubi ninga yali tamanyi Lubaale takukwata obaga obutamanyi tebakujisako musango ne Lubaale takuleka nti olwokuba wali tomanyi amaana kuba obutamanyi abwo mwegendereze nnyo Lubaale omutegeerera kuba temujja mukola Lubaale ono ekimuyisa nabyewanga nebyewanga kitegeeza ekintu ekyetegeerera kyokka ekyeteekateeka kyokka ekyekola kyokka nebyewanga linnya lya waggulu linnya lya mutonzi ti omutonzi yeekola yekka ensonga zonna yazeekolera yekka nakine nabyewanga obuyinza buno buyinza bwa waggulu tegere bulungi bwe tunakijjamu ebintu ebyo tujjamu okumutegeerera Lubaale tujjamu okukwata tumutegeere n'otegeera emyalo okugitambulira Mary yoni ya Lubaale najja nyisomesaako nagisomesaako najja nga nyisomesa nyize nyisomesa mu odi ez'enjawulo nze nga nyisomesaako kigedde n'amakulu ge guyimirirako nabasomesa ne mbagamba nti ekitundu kya Walumbe ettanda kiri mu bwa kkojja era ekitundu ekyo kya Walumbe eky'omunyanga kituli kiri mu bwa kkojja ddala kyekitundu ekikiikirira ekika kya maamawo ekikuzaala saidi ya nnyoko ekuzaala bwe bukkojja bwo kyokka kino kirina obwa taata ne maama buli wannambi n'ekintu obwe bukiikirira ekikaakyo omwana asobola kukeera ne yeezaala yekka bwe kika kimu ne kimuzaala ebika bibiri bimala kwegatta okumuzaala makulu nti wemmamba bwe yeegatta n'owembogo bazaala omwana wengabi bweegatta n'owempologoma bazaala omwana oba weegatta n'owenyonyi bazaala omwana ekyo kubanga gwe bazadde Lubaale okigedde era bimala kwegatta bibiri ate era okumutembeeta ate era omutaka mulaliro oguddako Lubaale ono olw'okuba ti atuddemu ekitundu nti ebika byonna ebisinga binakoppa bulangira kikirugisayo ekitundu ky'abamweyana olw'okuba waliyo obusungu butulina okujja mu Lubaale obusungu amabanja ojja mu Lubaale amakomera ge tulina okusumulula kyobula tutambulira mu kitundu kyo sokotukisa amakomera bwe busujja obusungu butira okuliwa bajjajjaffe batakola ge makomera emizimu ogyasibwa egy'enjawulo tegede kyoba tutambulira mu makomera sooka gasumulula gonna n'ova ettanda eryo kkomera omuntu ayinza okwebuuza abantu bangi bamubuuza one yamuza kibuzo tanda nayo kkomera bwe butamanya kabaka olaba n'ettale kkomera ndiwo emizimu egyasibwa ku ttale nga gyomala gikolera okugiggyayo ate ettanda mu nnyanga mbwa ssebunnya asibirayo ki mbwa ssebunnya kkomera mbwa ssebunnya asibirayo ki eryo kkomera mbwa ssebunnya sigire bulungi nnyo n'ogende katereke kkomera buli mwaki mmanyi ndi kkomera mukomera tumanyi gano ga katereke na nkoba za na gundi na mayembe gambogo ebikomera ebyo ebisinga obungi biri mbyajanga birimu amakomera kigedde emizimu egiyina ebyama bya Lubaale wamwe gisibwa mu bwamayanja era Omulongo gyagisiba mu bwamayanja kiba giyitibwa omuyanja giyitibwa omuzimu w'omuyanja ogwine ebyama bya Lubaale era kirikozesa ebitundu by'amayanja kiwanuka yawanika tera yawanula ule mitani omwegitambula tujjayo ebitundu ebyo nti bwova eno ojja genda okole omulundi gumu okole obukojja n'ekikaakyo omulundi gumu kyobola nti ebitundu omwaliro ogwo gwali bade mulungi nnyo okola omulundi gumu n'okola ettanda ona n'oggumizaawo nti nambi n'ekintu ne Walumbe olunaku lumu tumukola nti muvaako tojja ekitundu kyekatereke
mubula ogiyo bulangira bomukomera amakomera ago bulangira noje ekintu kya kiwanuka kwaye mbaka teye mutume yakujja katena atena akudiza noje ekitundu kya mayanja akusumule muzimu ogwine ebyamabikikacho noje ekitundu kya kawumpuli katikiro oye kubo buli mwale ogenda okukola yaino kulambula okusumulira makubo gonna naino gasiba aino kutera kwaye musomesa omukulu akutera okumanya n'okutegeera kile mwenye nyo. Wadwe mikuli jesuwa kuburi ya mwila la wakati yao. Ne ugeno jeyo wa mwanga. Sikede. Ugeno jeyo ndawulamu. Ndawula ineo jitundu binji. Emiali ireyo jatulamu. Waluhu watulamu watata. Kwenda ule nanyini bana. Chuka abana po nabu kumwaleo kwa bafu hako. Atea ineo bulamuzi. Ukwalamu na emiali ireyo jona ukujira mula. Sikede. Mwilimu Lubaale no waluhu jitundu binji. Jitundu nga bulo chivuka Lubaale masa kuba. Banji walaba gamanti yako ya gamanti atula kumyaliro ataba ntu muvemo ekintu chokola ntu lokupotude kumwaliro okolo omwaliro gwa Lubaale mulubaale omumaze eki kintu nayo kinjira wanyiza nya abantu omuntu nasolo gwa nagamba natula kumwaliro gwa goli n'enkola kati gwe noga yala ono bivira ko ddala tuddamu ku nsonga za jjaja okubanga watula ko kumwaliro ekyo kirala Waino kukulia jajiao mkulia obudo msasuli ile banja liye liyo ya ino kukula. Uli msasuli ili mojire mu. Yo mazo disa sula. Shikidi. Na ye. Simanyi. Echama zima simanyi. Chiche sula bagamba. Na ye sanza abantu banji. Tu sanza abantu banji. Na ye buza Lubaale chiche chimuchimu ganyi. Umanyi chibata wanya. Kusanga gundi chi yakuwa nawe nige yakola noga ha gundi ha koze bwati naika nkolebu enti wanwali avudde okutuuka watu seguwo mulabidde wawa avudde totegedde wa avudde atoyinza musanga ina mbusibe buli okole ensobi yajja wakusiba kujja wakusiba chokka mumuloza na masi amukomera kutwala luzira ne iliye kusiba ne bakusibira mu kifo nobere monokola nayo katobitegera Onyikira sikula bulongo onyenye kola bino simanyi bijjulo simanyi bichi onyikira kola bilibule chikujide nengo limo komera chotamanyi nto limo komera bloge enanga wano tamanyi chikutote kola ngogena kubera okubera obuvezi sokamira ngwa sabijja jjawa kulambulira kokumanyi nokutegira kosumulire ebiseera byomumaso akusumulire zikazika zigiziki atudde mu Lubaale wo asobola kuvaamo Osoku tegera jogendo kukola. Boli banga tochito na chitegera. Kuboja kutuwa lebango. Tuwa leo mwaka mulamango ni mfejo. Uyina waka kuta. Ate waka wena onyao. Kanino waka vunte. Temina waka kuta. Waka zemina waka kuta. Na wena o. Ngati waka kuta. E wiki. E bili. E satu. Omwezo. Uyina waka vukute. Olovuli mukomera. Ile wawuli na nyama. Ntua wali hinde. Bisele. Bisele. Wawena bachi amala buko. Bachi amala makomera agabwe. Bachi amala yivonezo busibebu abwe. Bacha mara yibonerezo byabwe era obasanga nnyabo nga bapala bagende wa kubanga gundi ayina olubiri ejindi kangene mu lubiri lweru ejindi ntule eyo agenze kola buddo agenze ne wenkola nenzimbe nzimbe zonna buli musama ne nguzimbe olubiri ne lutula wali ne lutula wali olubiri olusiru lwo kitufu limu obuyinza nze nabukolerera nembutuusaawo gwojjamu kufuna businziro osinziirewo ne tewaliwo nsonga gyogenda kolerawo eggwe tewali nsonga n'emu gyogenda kola mu lubiri lwa gundi lwa Salongo gundi mbulu ensonga yeggwe ekyompakana Lubaale w'obutonzi Lubaale kitibwa obutonzi kyeki obutonzi bwe lubereberye bwe bukiro Lubaale w'obutonzi akuyita mu bukiro ne bw'osanga ng'oli yasamira bamweyanna Omwe yalanga akuita mbukiro. Na usana nguli ya samira kawumpuli na mkaliza. Era wa kuita mbutonza, akuita mbukiro. Takuita woi ya musamira. Chitegeza achi. Nti, ebisale betumala mbisimu yunduwevyo. Mwitu yunduwevyo. Mpozi inga chukutu teo gena kusoma. Chuchanja ulo, walo gena ugenze kusoma. Nejukire, ne kumira basoma. Era bayiga. Sabajaja wako kumayeno kutegira. Sako sajja wakulembere gobera yajjawo byakugamba okukola gobera namiko yajjawo gyakuwa ekyo kitutta abantu bangi mu mbiri z'abantu ne batuuka n'okulemererwa okukola Lubaale
Naga maze miyake na miyaze miyake satu mchifochi agundi. Nkola Lubaale. Nenga Lubaale tamutanga. Nga nechi akose tachimanyi. Kumanga uvera au. Lubaale agala sente. Lubaale agala bintu. Ogena kuluna bironde bakuwa biwe. Ogena kule Lubaale. Ogena kule mkubo. Ogena kule Lubaale kubolooza. Ogena mkule. Ogena mkule lila. Ogena mkule lila. Mindu yoga natuwa yoga yalibia sente. Tehichi ogena kula chiabwele. Chimunga na chigu na chigu langa buguzi. Ochiteke muka. Ogena kula dingo liwo. Ogena mbili. Sasura yomu sala jori. Abantu mani badde muzukuka. Mutegeera Lubaale chichi. Mutegeera Lubaale chiruwadde. Hegede. Jajia uchi akugabulu uchi vako. Akuteka mukomera na akusibiramu. Mwe kwa tenyo. Ila msabe nyo. Mpulizi ganyo wakati wane jajia u. Mwoli yao Lubaale mja. Kumutegeera atena na kumugusa. Atusabe nyo kusasiru watera. Kwe wao. Msubira nitegele kusabulu unchi. Waweza nyo weza dila.